Okyalaba okwanjula n'embaga. Ono Nakabaale asazeewo nti obukuumi bw'olina wano tabwesize n'akatono, asazeewo okkiriza okuva olwaleero yaleeta obukuumi asazeewo okuva olwaleero togenda tatakuumibwa kintu kirala, wabula asazeewo Nakabaale ddeeka okuva olwaleero taata ogenda okuumibwa ekintu kimu ekisobola okubeerawo akuumibwe tanka tugitadde wali wabweru ey'amazzi. Mukuru wange bino si byakusaaga. Tutuukeyo obutuusi batulyeyo ddala. Nga tonnagenda. Tetukomye ku tanka yokka. Olw'ebigambo manya abantu boogera ne ku nnyumba etennagwa ku kyalo. Oli n'amala ebiseera ennyumba eno nga teggwa yo n'emalako ekyanga nti wakangulira amatafaali ameka bamalirize. Abantu boogedde ebigambo mu luggya muno asazeewo. Naga nti aleese n'olunaabuuzaabuuza ebigambo byonna ebibadde mu luggya luno biggwerewo. Olubuzi tulusibye wali. Tukatugende tukakasa. Si lubuzi lwokka. Aleese n'ente taata ne maama bwe bananywanga amata. N'ente nayo tugireese. Mukulu wange Eric bino by'amazima. Ogenda twala pite tegenda na nagisiba kagaali. Nga yagwanidde enze ko nongo okuteekugenda okusaba era akwegayirira bambi Shukran temulyaga ngomaze gikwata muno nga gikwatanga gwotyo tugana tugeye akati muko fetuli basajja baganda bazekulu baalooma tukimanyi nti kuluka enkoko ebeera ozirabanga ennyingi naye ndibala nti eryemu Nama, zino zonna kozinako obuyinza bazikuleetedde. Funa ekitooke oba mutima ono otuula ozimanyi oziryo zimalewo singa okukikakasa nti gwe mwana mulenzi wekka mu luggya muno. Ye bw'oba omanyi nti olina banno eyakugumye ku mateyaalo gwamu obuyinza obuziga bagwa obulina. Ate ono eyeegabira. Simanyi ayitambyangu ate alina engeri gy'agikwata mbulago alinga gunju. Engero omwana w'abalagi. Mukongere wakulu ne abange mulabe fast family mujikubire mu ngalo ez'amaanyi. Tulo nigende wali kawala kange ka Shukran. Nange yansobedde metro galimedde nnyo wali festival. Sibategeera namagamba okukola akatonotono mu bwawa nabo omunene. Omuoli awo kale ne mu kaseera kano mwami n'omukyala bannakabaale bagenda okusala keeki mbala omulundi gumu ebiri. Bwetuuka mu ziro nga musala gumu ebiri. Ebibiri ekitundu zero. Batukamba muliro kino. Nze sisobola kyogebwa bwekyo. Okoze ekyo. Muyemu ebikisasiro mugenda kiwala. Mukulu ensika zesemumpa. Agomandazi ga keeke ge manzaali gaayo. Neebase. Kale nabayambako mukyala Beeka mumusalireko. Beeka omusajja tabeera mu kiyungu gwaayo. Komawo eno. Otyo basaba ne bannyabo njagala tutangaza abali eno omukolo guno gugasse ebintu bibiri mu kimu twatandise na buwangwa na nnono kati bye mulaba tuli mu ddiini ey'obusiraamu bikkirizibwa era mu nkola ey'ennono teyandimuliisizza n'olw'okuba bawoowe
bafumbo batukuvu kati ate mu Busiraamu beeriza muntegedde bulungi kintu kiri mugende maaso. Wanga patayingeri waggulu nnyo kale naawe muna muliiseeko akongeddeko kale naawe kwate sowani omuliiseeko Beka mugezi manya mukyala Beka nga mugezi ani akulagidde ani akuwadde essajja ategeeza olukusa banaye gwe kiruma bino bye biruma abayaaye kale naye biki ebiruma abayaaye oyo bino byolaba nedda bakabingamba ono yabimbuulidde nti biku otyo olabwoti mwana tweke banuwadde mpiti mukulu wange agenze ku road test gabula jajja ndaalonga ebirala tunaabiraba jendi komaawo twalira bamama otemeekako kamuwala jendi komaawo twalira bamama jendi komaawo tuwulire ebigambo ebiva mu mukyala Beka. Sembeze ku mumwa mulimu ebyokunywa, mulimu amata, mulimu buli kimu kyonna ky'osinga okwagala. Era ogenda kukirolyako mpola mpola nga bw'onoonda mukwano. Essaawa yonna ekutuukako. Essaawa yonna gambogenda kati twakumaze essaawa yonna. Wadde akalabo kano
nkuwadde ekitabo kino mukwano gwange Qur'an bannange ekitabo ekitukuvu era nsaba buli wobeera nga olina ebikusumbuye okukakkananga ku musaalo guno abange bamuwadde n'omusaalo tukikubira engalo n'osomako kikakasa tosobola kusigala kyekimu amiina naye nkwaganya ebisembeze nabyo se n'obubaka buno obumpeera abakadde abakunzaalira mukwano abange muwulire engalo ne maama ne taata babalabyemu sibawulidde kalulu kawera baneebalize bebalekuza n'empisa amiina omusajja mukozi ng'atulina okwagala amiina n'ekyokulya kino bw'otuuka okimbeere maama ne taata balyeko balabeko bwetunga efumbye bulungi era nkakasa bajja kubisiima nekano jakalya n'emikwano gyonna bonna abakuwerekedde abange naffe kwe tuli mu kuba engalo kwe tuli baneebalize beebale kuwerekerako nebatindika emwene ne bajja ne babeerako kati muulakola kimu ekyalema abagole abalala ogenti keeki era esigaddeyo yamulamu mwogezi nze mbifeemu mukwano gwange bulungi programu yaffe bwekyo weewedde naye nga njogera okugamba nti programu eno tesobola okubeera nga teggwaga netukutuusizaako kalowoozo era nga kalowoozo kaffe olunaku olwaleero nkajje mu bigambo bye twanyumiza n'omwami Nakabaale ng'ayogera ku mukyala we Shukran Nambiru n'agamba omukyala oyo lwaki muweereza akayimba ka I promise you my love I promise you okitegeera ka Bobi Wine ne Nubian Lee nti namusuubiza okumuwasa nga tukyali mu bwavu n'abeerawo okitegeera nangumiikiriza nga sina kyennina mpaka kati wenfuuse ensonga nga nze omu ku bakyasinze okuleeta emmotoka ez'omulembe mu Kampala nze Bex wali ennakawa Bex Auto n'olwekyo kano akalowoozo kandeetedde okugamba abaami abakyala simanyi naye ndowooza kisinga kugenda ku baami kuba mu abasalawo nti obampasa gundi twandibadde tulabira ku mwami ono mu abaami mwandibadde mulabira ku mwami ono nti bw'afunye akasente teerabidde mukyala we eyali naye mu bwavu nawe ali eyo bw'obanga obadde otandika okumagamaga tunuulira omukyala oyo eyali abadde nawe mu bwavu nga musula mwenna wansi nga muli omulundi gumu olumu n'obutalya ng'omugamba nti no gwe akawunga okateekemu omunnyo nti leero tunywewo bunywi mazzi nti teekako omuceere n'ennyaanya okitegeera nga kati ofunye akasente otandise okumuta otandise okuwa ensonga ez'enjawulo ogamba takyansaana eyo si levo yange leero ye teyeefaako tasaanira mu mmotoka figa ye yafa tanyirira mukwano omukyalo oyo tomwerabira olw'ensonga yabadde naawe oyinza okwekanga ng'omukisa gwo guli mu ye oba ng'omukisa gwe gubadde nga gukutambuza ebbanga eryo lyonna ng'omukisa gwe gubadde nga gukutambuza ebbanga eryo lyonna okitegedde mukwano nga bw'onaamutta bw'oti oyinza okwekanga ng'ate ne byobadde oyina bisaanawo okitegeera nolwekyo omwami ali eyo teweerabira mukyala gw'obadde naye mu bwavu ate eriyo n'abakyala bamu abeerabira abaami be bali babadde nabo mu bwavu okitegeera naye omukyala ali eyo omwami gwe wabeera naye nga tonnabaako kufuuka kyonna kyewafuuka tomwerabira naddala nga badde talina kyakkoze eri abamu ababeerawo bye bakoze naye wabanga talina kyakkoze ng'asigadde akulaga omukwano nga just ogamba nti ndabika yeta kyakusaana muteekemu kasente mufunire dizayini ezakabi mufunire abakyala boogere naye atandika okwefako naye tomuleka bulesi olw'abapya abakusaana mwami Bex webali nnyo webali endala kujjukira mukyalawo gwali naye mu bwavu n'omukuba embaga nawe omwami ali eyo mukyalawo abadde naye mu bwavu tomwerabira
message yayimba abakazi abagoma tebatera kusangika jimemanya baagala alina abasinga obungi nduyimbye ndogedde kale kase obaka butuuse omukyala wo tomwerabira beera naye mulinnyiseeko ku mutindo afaanane oyo yenyini kuba buli omu asobola okulungiwa buli omu asobola okulabika obulungi kasita omuteekamu ku kasente manya gange mabita Sharita mazima wanvu mami eyakolamu mami Wedlin mukyala Kaweesa era nga nkugamba nti mukwano Sharita School of Beauty Leero Christmas naye New Year's tugenda giri yaffe nade ba student baffe abasomerako ewaffe tugenda kubeera ne graduation yaffe esookedde ddala era nga egenda kubeera wali eri ku Kennedy Hotel ekatwe ku Mutebi Road atayina invitation mukwano nga turegisteringa kutikkira tojja naye tokyalina chance omwaka ogujja ne tusobola okutikkira tofaayo naye nga ku luno abo bokka abaregisterinze betugenda okuba nga tutikkira ne bazadde baabwe tuli ffenna twebuulirire twongere okubeera nga ate tweyongere okwetwala mu maaso kuba tulina n'omugenyi omukulu owamwanyi ennyo mu ggwanga lino kwagala nnyo Njovu Junior School enasina wamala gy'oba ogenda mukwano gy'oba otwala omwana kubanga abaana bayita bulungi ow'ekisulo osangayo omufaliso ow'ekisulo bbeeyi ebeera yakuteesa omutwala mu baby class omwana oyo tagenda nakikozesebwa kyonna ebyo byokka ate nga balya bulungi bayisibwa bulungi essomero gazi balina ne van Njovu Junior School enasana wamala gy'oba ogenda enamba ya headmaster kweri mukubire oba genda enansana ku kizimbe kiri ekirungi ennyo ekya Nansana Business Center gy'oba okima foomu ku Njovu Estates okitegedde mukwano Malakai Ecology werinyo ekitende genda okolereyo embaga yo reception y'embaga birthday party graduation party ogula buguzi mmere ebisigadde bibeera bya bwereere Malakai Ecology you are simply the best nkwagala nnyo nkwageza Christmas ennungi ate n'omwaka omujja ogw'emirembe nesigala nga nkuyembera nti Merry Christmas oh Happy New Year onandeo bye ndaira simba leero bino binjogera byakumoyo toboyo omutima gwange munda ekukubira nze ne kuntujja omukwano leero njagala otegere nti wampamba